Owai kakati tutandikirewa clip yatambudde olunaku olw'eggulo eriwa yonna ensi buli omu clip no ya sekendi busekendi ngekolera naye buli omu wedde agimpeereza eya Pastor Kayanja ne Pastor Bujenga nga bakutte mu ngalo ngalo bannaye Katonda akola ebyamagero nno si kyamagero ba Luganda byansi eno Kampala kutandika kutupangula pangula byansi naye okusinziira ku bigambo bye twawuliranga biyitiŋŋana mbadde ndina naano ku TikTok era ne mpulira eddoboozi lya Pastor Bugingo ng'agamba Jessica Kayanja balina Teddy saamanya bwe bayingira mu famire ng'olaba obulumi eyalina ate bambi omanyi buli muntu yenna waaba ayawukana buli sayidi ereetayo ebyayo kati naye ndowooza tekiri mu mbala nnyo y'abasajja tetugamba nti Pastor ye mutuufu naye tekiri nnyo mu mbala y'abasajja kuvaayo kwanika olumu kati ennaku zino twayize okuba munyigiriziddwa nnyo oba lwakuba kati mufuuse ebisajjasajja okwata ensawo yo n'amasaati agali okumpi awo n'osiibulanga anadda kankomeo katono kankomeo wiiki emu bbiri ssatu mwezi ne gugwa gasoka kutambula nti alina loogi waasula wayitayo ennaku zino gamba nti alina we yapangisizza muba muli awo nti yazimba naye omutuukayo n'osigala waka kudda ku mikolo nakulaba ku baana kulaba ku baana tebakubazzaako ate obudde obufuuse sengavudde mu ngazeemu kaakati toyogera oba ontegeera naye kaakati bambi babakyala mmwe mulina omukisa ogwo ate ne batukwatirwa ekisa oyogera n'owulirwa kaakati kirabika entandikwa kiyinza oba bino ebira byandibaddewo naye entandikwa y'okwawukana ennyo kw'ababiri abo kwava ku mufumbo kinajjukirwa nti Pastor Jessica TV gye yasooka okwapiyalingako ng'amaliga yange agava mu bantu ey'eddiini yali ya Pastor Kayanja Pastor Ted era balina kyo bagita ba marriage naawo okwo kwe baali anyumya emitu yayitanga muki bannange byali bitirivu bwe yabinyumya Pastor n'abeere Pastor mudi yali kodinga naye Oluganda oleeta etya omukyala n'anjogerako nga nze tokoze eki ate ng'alinamu ensonga tuli baaluganda nga bw'oli omukulu era oyagala kutabaganya nga bw'owulidde sayidi y'oli neyange togyetaaga tebaakoma okwo ne bamukolera n'obuweereza be baabukola mbu be baabukola we twali tuggulawo obuweereza Pastor Teddy awo ku Hotel Triangle awo era omusumbi yaliwo ow'amanyi yali Pastor Teddy yali Pastor Jessica n'abakyala okuva ku Miracle Center era amaanyi agaali awo ng'abakyala bonna ng'abasajja babasulawo bajja bawaga abakazi mwagala mpalaniraako enduulu eyo yali muli bakazi be basingamu mutumenyeza nnyo kaakati awo Pastor Bugingo yatandikira n'atandika okumuwa ebibye emabega kawo twalina etteeka lye twali tuyisa yali amusse kaakati okwesisinkana ennamunkekeera buli omu yabadde agamba twagala kubuuza ani ebadde atuuza bali namunkekeera wajje bandeeza jjo oba badde luggalawo namunkekeera najje naye teyatuwa bulango sale ate nalaba abalala balalanga kati obaffe bakola batya kati oba nti tubibuusabuusa nti ki tetumanyi oba byaweddwa bikyagenda mu maaso naye ng'alina omwoleso tukikira jensala alina bakubalinayo egundi industrial farm gye bakolera tayiro ebintu ebyabbumba ebiki ebyo kati baali balina omwoleso gwe badde balanga kati kirina okuba nga maybe jjo yabadde ki lwebadde olunaku lusembayo abantu benjalo nga balina okujja okugenda okulambula wa Uganda weetuuse because bakola bambi ebintu byabwe lwakwa tebaatuwa bulango naye nga bakola ebintu byabwe biki ebirungi olala balituwa oba taliddamu kukola tekisoboka akati boliddawo ekirala ne batuwa obwekirala ndowooza kakati no munnange eyo gye baakoze eki gye baabadde omutuuza batuuzizza ku mmeze anti jjukira emmeze y'abannaddiini bonna nga balina kutuula okwo omukyala oyo ali mu throw on ya Forest Green oza si yabadde atuuza oyo omukyala oyo obalaba yadde ayisiza emikono oli n'asembera muzeeyi we ani yabadde agamba jeno yabaddewo
yabadde round yawo tebadde sayidi zaawo kakusemberere akusemberere kukwate mu ngalo naye nze olaba bannange nze njagala emirembe sayimo peace like peace bino byansi ebyaliwo biba byaliwo bimala ne I don't know but lwakwalaba nene kyanze kyenazuula abantu betulowooza nti tugugulana nabo nga era bwe oyagala okukakasa omuntu gw'otayagala musembere eddakiika 5 awo ojja okakasiza nti bijjo muna siminako nnyo buzibu okimanyi mabega kaawo nina gwe twageya naye naye nga tosobola kukkiriza nti twageya distancing n'obeera eyo omutima ne gujjula naye nga bw'osisinkana ku muntu bw'oti ogenda okulaba nga byansi naye ekyo kyekisinga kirungi kaka tugire tukoze ka recap gy'ebintu bino gye byava nga tutaddemu akayimba ka Pastor Wilson Bugembe akaliwa yagamba kwata waki tulwana kwata esekiko okuyimbamu nga basajja lwosazeewo okuyimba nakazookoka si aze kasuka n'okasuka wayiriza okuzuukuka lwaki muyombagana nga mwenna muli bande musikeeko nfudde lwakadongo kamu soka otuwoyombanga obukoko obutobuto kitiibwa Pastor Robert Kayanja ng'amanyi nti omusajja asinga obusirise akola ebibye yabivuddeko ali ku bugingo ekyo nze tekyamunzigisizaamu kitiibwa nsigala muwa ekitiibwa wadde yakwata Teddy n'amuteeka ku TV n'atankubira simu n'atanoonya n'atantumira muntu n'atampandiikira n'amalirizanga ne kaakati amukoledde obuweereza era ng'akyagamba nti nze mu bibo be bamalayika kuba bugingo kiganda serwadda sennyonga kitaawe y'omu sempambi Kayanja Bugembe kitaffe y'omu kwata omukono gwange njagala okwebaza Pastor Teddy Bugingo ani yafuna mukazi wa munne n'atakola effort kunoonya munne kuwabula kati mbabuulira sikyayagala ndi bulungi kubira Mukama engalo ez'amaanyi ngambye eki sikyayagala ndiki kwata omukono gwange kwata omukono lwaki okuba mu lwatu neza omukono nebwona oyenda nze sijja kwenda Even if you cheat, I will not cheat. nebwona nfuma nze sijja kuvuma Even if you insult me, I won't insult you. nebwona onoba nze ngenda kutuula awaka nkulinde Even if you leave my house, I'll wait for you till you come. nebwona obulira polongoto nze ngenda kubuulira Yesu Even if you mess up, I will preach the gospel. ekyo kye bayita okuyimusa omutima That is what is called raising a standard. nga waliwo ensonga eyatutabula mukwano nkusaba kubira tutuule mu kyama kigonjole omusirikale agenda okulwana teyeewaana ng'oli avaayo waliwo abatusooka baweebula abasoga abalina olugero atata bakulu afa mu bwangu bwe tubanga tunawangaala tubeesonyiwe Bisembeze